Ayi mukama utuyigirize okukusuutanga nga tukola saddaaka mu kukugondera nga twewaayo si wokka abantu we balaba ye naawo we batalaba si misana lwokka naye n'ekiro tukugonderenga ayi Katonda ow'ekisa abaagalwa ennyo mbaaniriza leero sabbiiti yakuna mu biro bino eby'okusiiba mbiyita biro bya kuwaayo obulamu bwaffe na mibiri gyaffe okubeera saddaaka ennamu mu maaso ga Katonda kyenva mbasaba muyuze emitima gyammwe so si byambalo byammwe mukyukire Mukama Katonda wammwe kubanga wa kisa era jjudde okusaasira alwawo okusunguwala era akwatirwa nnyo ekisa era yejjusa obutaleeta bubi saddaaka za Katonda yemmeeme emenyese n'omutima ogumenyese era oguboneredde ayi Katonda talibigaya tukunganye mu maaso ga Katonda kitafayinza byonna ku lwaffe ne ku lw'abalala nga twegayira Katonda era nga tusaba Katonda oyo abedde abangi naffe atubeere tusaba ku lwaffe era twenenya ku lwaffe ne ku lw'abalala Katonda atuwanirire kutambula bulijjo nga tunoonya ye kyenva mbasaba abooluganda buli ssekinomu w'oli ali ku mutimbagano naawe ali mu kifo kino naawe awulira eddoboozi lyange wonna w'oli ogende ku maviiviigo oba otuule ate twenenye mu maaso ga Katonda bw'okizuula nti ddala mu ggwe mulimu enzikiza wenenye ne bw'oba togiraba era weenenye kubanga ensi gy'olimu yakizikiza ayi Katonda ow'ekisa tujja mu maaso go nga twenenya tuwe ekisa okukyawa ekibi n'ensi n'ekibi nga bwe baatulwangirako nga batubatiza tutambule bulijjo nga tunoonya ggwe Katonda ffe tuleka ebitugwanira okukola naye tukola ebitatugwanidde kukola so nga n'obulamu tebuli mu ffe naye ggwe ayi Mukama otulire mufe abanaku abalina ebibi ayi Mukama obasaasire ababoneredde osaasire abatula okwonoona kwabwe obasaasire ayi Mukama naffe nga tuli wano mu kulowooza mu kutunula mu kwogera mu kutambula emibiri gyaffe gitufuze ne tukola ebitatudya maaso go naye ogaye nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowaza nja kubasaasira saasira ffe osaasire abaana baffe osaasire baganda baffe osaasire mikwano gyaffe osaasire bazadde baffe tutambule bulijjo nga tunoonya ggwe Katonda omulamu mu linnya erya Yesu Kristo watusabidde era Katonda ajjudde okusaasira basaasire mmwe abawe ekisa okuwangula bulijjo ng'abaana ba Katonda mutambule nga muliko ekyenjawulo ekibafuula abaana be nga mussaamu ekitiibwa era nga mugondera ebigambo bye mu linnya erya Yesu Kristo mwetusabidde kale ng'abaana ba Katonda abalina amagezi tusabe essaala ya kitaffe nga tugamba nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujja e Uganda wano byayagala bikolebwe mu bulamu bwaffe nga we bikolebwa mu ggulu otuweereera emmere yaffe ya leero otusonyiwa okwonoonako kaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwonoona totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi
kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo Yesu emirembe n'emirembe. Nga kikyo musobola okuyimirira ku bigere byammwe twatula ekitiibwa ekimpi, nga tugamba nti ekitiibwa kibeere kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Abange mutendereze Mukama. Ddala balibanga erinnya lya Mukama lyakutenderezebwa ebiro byonna. Buli omu w'olisituka tukuba omuziki nga tutendereza Katonda waffe. Aina simayiro jijeyo jitekeko. Mukama yebazibwe. Aha, simayiro chikecho. Aha. Kale katwanirize Bethesda kwaya ate twale maso. Amen. Tugulumize Katonda afuga emirembe zonna. Taina wale merera kufuga. Buli wamu atukawo, buli wamu afugawo, au mudiro li afugawo. Era ye kabako we mirembe ne mirembe. Mukama yebazibwe. Osobola okugenda maso n'omukubirako mu ngalo. Kabako w'amaanyi afuga emirembe n'emirembe. Asanidde. Yegwe kabaka w'amawanga gonna. Yegwe afuga lero. Na lero neruli yekwe kabaka, yekwe kabaka w'amawanga, w'amawanga gonna. Yekwe afuga, yekwe afuga lero enchaneruli yekwe kabaka, yekwe kabaka. Emirembe jona. Hallelujah. Hallelujah. Kabaka Yesu yekwe afuga. Emirembe jona. Hallelujah. Hallelujah. Fetu musinzo yo. Hallelujah. Tumuwete. Yesu yekwe afuga emirembe jona. Haleluya. Haleluya. Tukusinza. Haleluya. Kabaka Yesu. Kabaka Yesu yekwe afuga emirembe jona. Yekwe kabaka. Yekwe kabaka. W'amawanga. W'amawanga gona. Yekwe kabaka, yekwe kabaka, waba kabaka, waba kabaka, yekwa lifuga, yekwa lifuga, emirembe jona, lero neruli, katumunonye, katumusinze. Yatununula no musaigwe we afamu soni katumunonye katumagale. Yatununula no musaigwe we afamu soni gamba katumunonye Yesu katumunonye katumusinze katumusinze. No musai gwe we ya famu soni. Katumu nonye. Katumu nonye. Encha ya lelo. Katumu sinze. Katumu nula Yesu. Katumu nula no musai gwe
yafamu soni yekwe kabaka yekwe kabaka wa mawanga wa mawanga guna yekwe afuga yekwe afuga lero lero enchane lumi mugambe yekwe kabaka yekwe kabaka Hallelujah. Genda maso mugambe nti mukama osande tewali akwenkana. Mugambe nti mukama tukuwe chitiwa osani de. Kubanga tuli kubanga gwe woli sebo. Tewali akwenkana. Chetuva tuvuna maso gwo mukama. Chetuva tumenye mitima jafe maso gwo tusasire. Kubanga oli mulungi jetuli. Mukama obadde mulungi jendi obadde mwesigwa zewe siri nengera olugendo luno jemvute bera mulimba wengamba tinze yabye Mpate kusanyo mukama Chukame Onera biso wafu kabaka Onyize biundu kumutima wange Onsangu tamaziga kubunya Uyoko se Thank you, Mukama. Hallelujah.
mugambe sebo kale buli seche nomu woli yao olinoru kusa obabu funanyisi wa ugulumiza Yesu awo woli tendereza katonda mubigambo byo vuna miabio nebi badebi agaro kusura biragiro kufuna mira Yesu nawe mudukalio nawe mudwali dao ragire chiruade chuchifuna mire Yesu bifuname atenga nawe bufunama yumusa katonda yimusomu lokozi wensizo na yimusomu yinza webi ntubyo na yimuso ya tato ndebwa chokanga ye ya tonda byo na osani de mbwa kabakabu osani de kunamurondo yu te watonde bwa mukama ye gwe motonze era byo na byo atonde bwa gwe gulumira shukulumizibwa era tenderezebwa mulinya elia Yesu Kristo mukama wafe. Amina, njia kusaba ate tutule, tuulire ekitundu ekyatuweereddwa. Aleluya. Ubirebirie sura ya abiri mobili. Kutani kanuru nyolo utoka. Utoka kuru abiri. Aleluya. Mukama yebazibwe. Mukama mlunji. Ekiseera kyonna ekitundu kyaffe kiva mu lubereberye essuula ya 22 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lwabiri. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu n'amugamba nti, Ibulayimu, nayogera nti nze nzuuno, nayogera nti twala kaakano omwana wo omu gw'oyagala ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya omuweere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi lwe ndikugambako. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya, n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye, n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we, n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti, mubeere mmwe wano n'endogoyi nange n'omulenzi tunaagenda wali ne tusinza ne tudda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti, kitange, n'ayogera nti nze nzuuno mwana wange, n'ayogera nti laba omuliro n'enku biibino, naye guluwa omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Ibulayimu n'ayogera nti, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogwokebwa ogw'ekiweebwayo ekyokebwa mwana wange. Kale ne bagenda bombi ne batuuka mu kifo Katonda mwe yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindikira enku, n'asiba Isaaka omwana we, n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agolola omukono gwe, n'addira akambe okutta omwana we, ne malayika wa Mukama n'amukoola ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu, n'ayogera nti nze nzuuno, n'ayogera nti
tosa mukono gwo kumulenzi soto mukola ko kantu kubanga kakano ntegedde ng'otya Katonda kubanga tonyomye kubanga tonyimye mwanawo omwanawo omu Ibrahimu nayimusa amaaso ge n'atunula era laba ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo Ibrahimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we Ibrahimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo yakuwayire nga bwe kyogerwa ne leero nti lusozi lwa Mukama kirirabwa ne malayika wa Mukama n'ayita Ibrahimu omulundi ogwokubiri ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti neerayidde nzekka bw'ayogera Mukama kubanga okoze bw'otyo n'otonyima mwanawo omwanawo omu okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omuggulu ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja era ezzadde lyo balirya omulyango ogw'abalabe baabwe era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa kubanga owulidde eddoboozi lyange awo Ibrahimu n'addayo eri abavubuka be ne bagolokoka ne bagenda bonna wamu e Beeruseba Ibrahimu n'atuulanga mu Beeruseba awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibrahimu nga boogera nti laba era Mirika naye yazaalira abaana muganda wo Nakoli ekitundu kyaffe kikomyawo mena tujja kusitukako ku bigere byaffe buli omu w'oli naawe ali mu ddiiro lyo situkako ku bigere byo ate nga twogeza buvumu twatule kye tukkiriza bigambo byenzikiriza eyabatume nga tugamba nti nzikiriza Katonda omukisa ayinza byonna omutonzi w'eggulu n'ensi ne Yesu Kristo omwana omuyekka Mukama waffe eyazaalibwa omuwala atamanyi musajja Mariamu eyali olubuto olw'omwoyo omutukuvu n'abonyaabonyezebwa ku mirembe gya Posiyo Pirato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akka emagombe mu bafu olunaku olw'okusatu n'azuukira mu bafu n'agenda mu ggulu atudde ku mukono ogwa ddyo gwa Katonda Kitaffe ayinza byonna naye alivaayo okukomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu nzikiriza omwoyo omutukuvu n'ekkanisa entukuvu y'abantu bonna erebuna wonna n'okussa ekimu kw'abatukuvu n'okusonyiwa ebibi n'okuzuukira kw'abafu n'obulamu obutaggwaawo amiina kansabe ate tufukamire tweyongere okusaba olowooza ku Uganda olowooze ku makaago olowooze ku baana bo olowooze ku mirimu gyo obeeko ky'osaba Katonda kale Katonda atuwadde ekisa omulembe nga guno okusaba Katonda akole ebyekisa mu maaso go tetulina bwe tuli naye ate tuli bavumu era tuli bawanguza emisana n'ekiro tyotubeereddewo otugabiridde era n'otulwanirira tuteeka mu maaso g'eggwanga lino Uganda n'obukulembeze bwalyo bwonna era eggwanga lino tulikweka mu ndagaano y'omusaayi gwo ayi Katonda ow'ekisa nti eggwanga lino liryo terigenda kutwalibwa mateeka malala okujja gaako agago tukwegayirira Mukama eggwanga lino leme kuwambibwa mateeka gagulumiza bukatonda bulala wabula amateeka agagulumiza ggwe kyeva tusabira bammemba ba paalamenti bonna abakkiriza n'abatakkiriza obutayisa mateeka mu banka zaffe mu masomero gaffe mu malwaliro gaffe mu mayumba gaffe ku bisolo byaffe amateeka agatakugulumiza tukwegayirira bonna abatannalokoka balokoke okusinga olw'okulowoleza mu mateeka okukyusa eggwanga lino
tusabira president w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni wamone mama Janet Kataha Museveni ali mu byenjigiriza n'abakulembeze bonna abengeri ez'enjawulo tusitula speaker w'eggwanga lino tukwegayira mukama tinewankubadde yafumbirwa ow'oluganda oyo ajja kusigala nga ye Anita ajja nyweza ekitiibwa kyo era n'amaanyi go obere Katonda emisana n'ekiro mu linnya erya Yesu Kristo mwetusabidde tusitula famili zaffe ayi mukama tukwegayirira ekitiibwa kyo kirabisibwe maka tumanyi nti abasajja bataddemu ssente okulaba nga bafutyanka bakotyonka balinnyirira ekitiibwa ky'amaka tukwegayirira mukama abasajja baddemu amagezi baleme kuwasa basajja bannaabwe kubanga ekyo si kyewayagalira ensi abakyala baddemu amagezi baleme kuwagala bakyala bannaabwe kubanga ekyo si kyewayagala ayi Katonda ow'ekisa tukwegayirira mukama n'abakyala baweebwe ekitiibwa twakamala okujaguza olunaku lw'abakyala tuli mu nsinga abakyala abamu batwalibwa nga kasasiro babagatika ne babagatika nga bakozesa amateeka agaviira ddala ew'omubi tukwegayira ayi mukama oyamba abakyala mu nsi yonna babeere nga baagalwa nga bwe bali nga si baakugatika nga budeeya beera Katonda mu bakyala era tusitula n'abasajja mu ngeri ey'enjawulo bafuula abasajja abalina okumanya n'okutegeera ti watonda Adamu na Kaawa ate watonda omu si basatu si babiri si bana obeere Katonda agulumira emisana n'ekiro mu linnya erya Yesu Kristo mwetusabidde tukwegayirira ng'ekkanisa ayi Katonda w'ekisa otuyambe okukunoonya mu biro bino eby'ekisiibo teeka ekkomo ku buli ekituzitowerera ebyo ebisiba eby'ekyejo ayi Katonda w'ekisa biteekeko ekkomo ebisiba eby'ekyejo obugwagwa obuwamba ekkanisa obutali bumu obwagala okusituka obulimba obwagala okusituka twenenya golokose nga balimba nga balimbira ddala naye ensi n'esigala ng'ekyabagoberera nga beekweka wansi w'ekigambo obulokole tukwegayirira mukama ekigambo obulokole okiwe erinnya okiwe ekyambalo kubanga abo bonna abakkiriza baweereddwa obuyinza okuyitibwa abaana ayi Katonda w'ekisa ng'abaana bo tujja maaso go otuwe ekisa okulokoka tuwe ekisa w'abakulembeze baffe okulokoka w'abazadde bonna okulokoka w'abasomesa bonna okulokoka tutambule bulijjo nga tuli balokole emisana n'ekiro mu linnya erya Yesu Kristo wetusabidde n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe n'emirembe amiina kale amiina yo bwe basitegereka ojja giddamu mu linnya lya Yesu Kristo mwetusabidde naawe ali ku mutimbagano mu linnya lya Yesu Kristo mwetusabidde amiina kale situkako ku bigere byo ate tuweeyo situkako ku bigere byo tuweeyo mu nyumba ya Mukama aleluya situka tuweeyo ate nga tuwaayo abaana baffe bajja kweteekateeka tubasabire ooluganda kafiri sala yagitegese yonna egenda okusabira abaana Yesu nga boyagala era obokola kubanga nze ndi bumba Yesu gwe mubumbi Yesu nga boyagala era obokola
tusabe abaana abato batuuke, abaana abato mutuuke wali musumba kafeero ate abasabire. Kama twagala okuwaayo abaana bano n'abaana abali awo mu nnyumba mu madiro gammwe. Mukama tusaba kuwambatira abaana bano n'abaana abo okutambula nga bakumanyi Mukama, okutambulira ku nnono ng'omwawule bw'ategeezezza bulungi, okumanya embala y'omwana omulenzi nti alina kuba na munne omwana omuwala, oba n'omwana omuwala okuba n'omwana munne omulenzi. Mukama sisinkana abalwana abalwadde, sisinkana abo bonna abali ku masomero. Mukama tubasabira okwongera okumanya Mukama mu kiseera kino n'ensi ng'erimu ebintu bingi ebyogula abaana baffe. Mukama atambulanga nabo gye batambula, batekeko obukuumi bwo mu masomero ne mu kutambula kwonna, baleme kubanga tewali bawugula kuva kukumanya gwe Yesu. Webale Yesu, webale Mukama olw'abaana bano, nammwe abakadde abazaala abaana tubawaayo mu maaso ga Katonda, mwongere okulabirira abaana, bongere okumanya Katonda n'okutambula obulungi. Byonna tubisaba nga tuyitamu eryo linnya ery'amaanyi erisinga amannya gonna, Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Just as you wish, let it be so. Oh, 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 I am the clay, my Jesus, you're the potter. Onangi gabo ya kana era bobokola kumanga nsendi bumba Yesu kwemubu onangi Yesu gabo ya kana onangi Yesu bobokola kumanga nsendi bumba era Yesu kwemubu kale buli omuwoli sabe sala nti Mukama mumba, mumba mwecho choyagala mbere nakuwalola omubiri gwange okuntagaza nenva mukubeera woko, naye sigenda kukoowa kunoonya gwe omubumbi, nakuwalola amaaso gange okunzijja ku gwe naye sijja kukoowa. Olwaleero nkwegayirira Mukama awooli sabe sala gw'omanyi ngeri gy'ovudde mukubeerawo kwa Katonda, mpa omukisera, mpa omwaganya okuwaayo omubiri gwange ayi Mukama okubeera saddaaka ennamu bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Kubirako Katonda mu ngalo bw'obwozi lina. Aleluya. Kansabe mutuule era nga omulokole oli akutambulira bwali. Aleluya. Mukama yeebazibwe. Yesu yeebazibwe abooluganda. Erinnya nze Simon Peter dembe lya Yesu, olw'ekisa kya Katonda nkulembera abyanjiri mu kanisa ya Kristo ey'abantu bonna era ebuna wonna. Mukkirize era nnyanirize era nnyanjule maama dembe lya Yesu Caroline, Mukama yeebazibwe. Era n'abato webali Jeremiah, Jemima ne Jerusalem batudde awo bamema, mubakubireko mu ngalo. Mukama yeebazibwe. Mukkirize nneebaze Katonda olwa muganda wange Raymond olw'ekigambo kyakola wano kyabannaffe ababuulizi b'enjiri mu lulumi olw'obubonero. Ezengalo za Raymond tezimala, muzikube nnyabula, mwebale. Mukkirize era nneebaze Katonda olwa jjajja wange Major Chimbowa, mukadde wange tusanyuka lwe tukulaba mu kifo kino, otuzaamu amaanyi. Abaagalwa, mukkirize nneebaze Katonda olwa Bethesda Ministries, Bethesda Choir, Mukama yeebazibwe. Bakulembeddwa maama wange, bakubireko mu ngalo maama. Amina. Aleluya. Tuli butereevu wano ku palace oba duyite olubiri lwa Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda,
nga bw'okiraba, very simple ate nga kigulumiza Katonda. Mukama yeebazibwe. Era Ssaabalabirizi abatumira bulijjo bulijjo mmwe abawaayo obudde ne mubeerawo, akimanyi nti saaviisi eno etuuka ku bantu bangi, naddala abo abatakyasobola kutuuka ku kkanisa olw'ebizibu oba olw'embeera eziteebeereka, kale kyava asalawo esigalewo. Mukama yeebazibwe. Awo oli kubira ku Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, mu ngalo wamu ne maama Margaret, mubakubireko mu ngalo. Amina. Kiriza ate nebaze bannaffe aba words of hope, aba words of hope. Abantu abo aba words of hope bakola omulimu munene, omusoga agweta mubede muba. Mukama yeebazibwe okulaba nti enjiri etuuka ku buli nsonda. Era tukwebaza mukadde waffe Kafero, engalo ezo z'owulira zizo, ate n'owooluganda Gunga, ne banno b'okola nabaawo tubalengera abakwatidde ate yambuleera, bakubireko mu ngalo. Mukama yeebazibwe. Abaagalwa ennyo, olwaleero tuli wansi w'omutwe ogugamba nti saddaaka ekakasa, saddaaka ekakasa ekikolwa eky'obugonvu oba okugondera Katonda. Saddaaka kikolwa ekikakasa obugonvu oba obwetowaze eri Katonda. Mukama yeebazibwe. Mu dakiika ntono nnyo ndowoozezza ku bintu bingi. Saddaaka kye ki? Saddaaka kyekyo ky'owaayo eky'omuwendo okusobola okuyamba omuntu omulala oba okufunamu ebuziba oba okulaga obwetowaze bwo n'okukkiriza kwo n'obugonvu bwo eri oyo gw'okikolera. Kankiddemu. Saddaaka kye kintu eky'omuwendo ky'owaayo eky'omugaso ky'oyagala ennyo ky'owaayo okusobola okuyamba abalala, ekyo kimu, okusobola okugasa abalala, ebibiri, okusobola okutwala ebuziba eri oyo gw'otegeera oba gw'oyagala oba gw'okikolera oba okulaga obukukkiriza kwo n'obugonvu bwo eri oyo gw'okikolera. Aleluya. Mukama yeebazibwe. Kakati buli bwe tukola saddaaka kabonero akalaga ebintu bingi, naye olwaleero twagala kuteeka ssira ku kulaga obugonvu n'okukkiriza oba obwetowaze eri oyo gwe tukikolera. Nga sinnagenda wala nalowoozesa ku bino, kino kyanzijidde nga mbateekateekera emmere eno gye tulya ffenna. Ekisooka nalowoozesa ku baana, abaana bonna nga ompulira gwaliawo ku mutimbagano, yita mutabani wo muwalawo bayite, bayite ng'oyagala okulaba Katonda ng'akola mu bulamu bwo, gondera bazadde bo. Aleluya. Gondera ki? Bazadde bo. Oyagala okuwangaala ennyo ku nsi kuno, owangaala okufa obufi, beera mwana agondera bazadde bo. Ebintu ebimu ebiraga obugonvu eri bazadde bo bijja kubeera nga saddaaka ng'okyagala nnyo, naye olw'obugonvu n'okuwulira kitaawo, olw'obugonvu n'okuwulira maamawo, olw'obugonvu n'okussa ekitiibwa mu bakadde bo, n'osalawo okireke oba n'osalawo okikole. Ntandise bwe ntyo nga njogera eby'ensi sobole okugenda ku ky'omuggulu eky'okugondera Katonda ne saddaaka zaffe. Mukama yeebazibwe. Mwana gwe bw'obanga ompulira, simanyi myaka gy'olina, oyinza okuba oli mwana naye ng'olina emyaka ataano, naye nga maama wo akyaliwo, taata wo akyaliwo, olina emyaka asatu, olina emyaka mukaaga, olina emyaka ebiri, olina gumu, kankuweyo akadagala. Gondera nnyo bazadde bo, gondera nnyo taata wo, gondera nnyo maama wo, gondera nnyo bakulu bo abo abali awo abakuzaala. Fuba nnyo obeeko by'okola ku lwabwe nga saddaaka Katonda ajja kubeererawo. Aleluya. Aleluya. Bazadde bo bassemu ekitiibwa mu bino ebintu nga bibiri. Ekisooka bawe ekitiibwa n'obudde bwo. Kutumiddeko nga ogamba siina budde bugenda kulaba maama, siina budde bugenda kulaba taata. Bw'obanga Katonda akuwadde ekisa n'obeera ng'ondaba ng'ompulira, obwo obudde bunoonye, afazaali ebeere saddaaka egonda ku lw'abazadde bo.
bawe bazadde bo bawe bagabire ekyo kyoyagala nnyo kikolere bakadde bo ojja kulaba gwe mwana gwe nga Katonda akukolera ebyekisa ojja kulaba nga Katonda akugulirawo ebyo byogamba ndi kati nze eno gyendi hakati nze taata anviireko ddala ali mukunkuba bwavu gwe weekuba kikolimo weekuba kipali weekuba kekwa yensonga lwaki ozifuna naye teziwera yensonga lwaki ogufo wagufuna naye gukufuukidde ogufo ntandise bwentyo okusobola okulaga nti olaba osobola okussa ekitiibwa mu bakadde bo n'obawa ne weerumya n'obawa Katonda n'akufiirayo kibeera kitya nga Katonda gw'owa saddaaka. Aleluya, aleluya. Kakati abooluganda wansi w'omutwe ogwo nti okuwa saddaaka kabonero akalaga obugonvu oba obwetowaze eri Katonda maze okulaga nti ate ku nsi kuno kiyitirira bw'oba okikola ng'okikolera abantu Katonda batadde mu bulamu bwo. Kakati kaŋŋende ku kino, Katonda buli lwe tumukolera saddaaka kabonero akalaga nti tugonda, aleluya, kabonero akalaga nti tukkiriza, kabonero akalaga nti tuli beesimbu gyali. Abooluganda era abaagalwa, njagala kuwasaba olunaku olwaleero nga tuli mu kiseera kino eky'ekisiibo kye tuyita Lent season oba ebiro eby'okusiiba, obeere musajja oba mukazi awaayo obulamu bwo okubeera saddaaka ki ennamu, awaayo obulamu bwo okubeera saddaaka ki ennamu. Ekintu kino bannaffe aba NTV kye bakola ne bawaayo obudde, ekyo kye bakola saddaaka. Abange bw'obanga oli ku NTV mu ddiiro lyawo, kubirako NTV mu ngalo, kikubire mu ngalo. Era mbakubiriza buli kye mwagala okukola bakulanga oba ki mugendewa mugende ku NTV, kubanga bawaayo obudde bawaayo ekiseera okubaako kye bakolerani Katonda. Kabonero akalaga nti bannaffe aba NTV batya bagondera beewaayo ogulumizaani Katonda. Kakati kanzije ku gwe atudde ku TV yawo, buli lw'okola ky'okola ng'ogulumiza Katonda, kabonero akalaga nti okola ki omwesiga era omwagala. Kati njagala tugende mu kyawandiikibwa kyaffe, naye nga tetunnagenda mu kyawandiikibwa tulowooze ku Mukama waffe Yesu Kristo kye yakola. Mukama waffe Yesu Kristo yawaayo obulamu bwe kulwani ku lwaffe, ne bamukomerera ne bamulinnyirira ne bamuwandulira amalusu. Yandibadde agamba nedda abantu bano kambaleke, naye olw'omukwano olw'okwagala ne yeeteeka mu mbeera eyasobola okukola ki okutaasa. Kati nga tuli mu biro bino eby'ekisiibo, wandibadde osiiba si lwa kubanga buli omu asiiba, naye kubanga osazeewo ogonde, osazeewo okkirize, osazeewo onyweze ekyo Katonda ky'akoze. Ki ky'akoze eri gwe okuwera omwana wo, omwana we afe ku ki ku lulwo. Ate njagala okujjukiza, si buli saddaaka si buli saddaaka nti erokola, kankikuddiremu, si buli saddaaka nti ekola ki erokola. Era abantu abamu abalowoozesa abantu nti saddaaka eyakolebwa gundi ne gundi yafa, yafa lwa kukkiriza kwe, ne gundi yafa, yafa lwa kukkiriza kwe, ebyo tebitaasa. Saddaaka eri emu eyasasula omutango, Timoseewo ekisooka essuula ya kubiri kutandika n'olunyo lwokusatu, tinjagala bamanye, ayagala bantu bamanye amazima, okutegerera ddala amazima nti waliwo Katonda omu n'omutabaganya wa Katonda atya omu, ani, omusajja Yesu Kristo eyakola ki, eyawaayo obulamu bwe okubeera ki saddaaka ennamu, eyasasula omuki omutango. Tewali muntu yafa oba tewali muntu ayina kyeyakola kyamuwenda nnyo kimuleetera kulowoozesa nti yakola saddaaka ku lulwo. Aleluya, nkwegayiridde amaaso go gajje ku bajulizi onoonye Yesu. Nkwegayiridde amaaso go gajje ku baani, ku bantu abo abakoze ebintu eby'amaanyi nga bali ku nsi kuno
ogateke ku Yesu kubanga yeye kea kola chi eya wayo obulamu bwo kubera sadaka chi enam kati nawe olwalero akuita okulaga obwetowazebwo okulaga okukkiriza ko okulaga obwesimbu bwo ngokola yebintu ebiraga nchi omuwa sadaka enam tusomye kitabu chi tusomye lubereberye esule badde ya kumeka ebadde ya biri mu biri okutandika nonyo olukola chi omusajja ono omusajja Ibrahim Katonda yamugamba nti mpa omwana wo gwokola chi gwoyagala ennyo agambye nti oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akama Ibrahimu n'amugamba nti Ibrahimu nayogera nti nze nzuno nayogera nti twala kaakano omwana wo mugwoyagala wulira Katonda naye ayagala ekyo kyoyagala bangi Katonda ayagala ki ekyo kyoyagala omwana wo gwoyagala ye Isaaka ogende mu nsi Moriya omuweereyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku lusozi lwe ndikugamba amacyaga lino njagala obansaba abantu ffenna Katonda bawadde omukisa okubeera ku NTV tulabe endowooza eno ya Ibulayimu Katonda alina kyayagala Ibulayimu tadda mu kubuuza bibuuzo ngaffe ab'omulembe guno tadda muku naye bannange Katonda naye muntu yakamumpa kati ate akoze ki amukimi Ibulayimu Bayibuli egamba nti Ibulayimu n'agolokoka tuli mu lwakusatu Ibulayimu n'agolokoka enkya mu matya nassa amatindiko ku ndogoye amatandiko ku ndogoye n'atwala babiri ku bavubuka be Isaaka omwana we n'ayasenku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugamba wangi teyabuuza bibuuzo ki ng'onaakola saddaaka waliwo ebintu by'otalina kumala kwebuuza ng'onaakolera Katonda ekintu ekinene ng'onaakolera Katonda ekintu eky'omuwendo ng'onaakolera Katonda ekintu eky'enjawulo ng'onaawaayo obulamu bwo mu kisiibo kyo kino nkutumiddeko ng'osiiba lwakubanga abalala basiiba naye nga ggwe tosiiba kubanga omanyi kyokola abantu bwe batyo gye bali kakati bwe twogerera tuli munaku meka tuli deero lwe lunaku olwabiri mu ebbiri olw'okusiiba Ibulayimu naku kumi na meka 18 naye eriyo abantu ng'okuva lwe yatandika tamanyi lwaki akola ki era n'obulamu bwe bwonna ye agira bugizi ha pane omuntu alabye naku anazigwa kugamba alinga ali kalabba oteekwa okubanga kivuddemu ggwe tokakiddwa ng'okiwulira okikolera Katonda wo ate naawe kikutaasa aleluya Ibulayimu n'agolokoka enkya ku makya nassa amatindiko ku ndogoye n'atwala babiri ku bavubuka be Isaaka omwana we n'ayasenku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo kale kubamu akafaana baatambulira ennaku mmeka ssatu agenda kukola ki kuwaayo saddaaka gwe n'okuva ewuwo okugenda ku kkanisa eryawe emmanga owulira obuzibu wangi Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti mubeere wano n'endogoyi nange n'omulenzi tugende wali tusinze tukomewo wulira Ibulayimu tagamba bano tugende tusaddaake bayinza omusinza amaanyi bangi ekigambo saddaaka Ibulayimu akiwa erinnya tugende tukole ki bannyabo ne bassebo buli kyokola ng'okolera Katonda wo nga saddaaka kabonero kakukola ki kakusinza Katonda wo kutumiddeko ng'olowooza oyamba buyambi ku kkanisa gy'osabira basonda ekintu n'obeega emimwa wennano n'obagaba kati obamba wemmeka zireke munnange eri abantu abajja okikola nga si baakukaka ate nga tebamaze kubeega mimwa nga tebamaze kugamba oba bandaba kale kemundaba kambawe bw'obanga ondaba ng'enkolayo yeeyo bivemu eyo saddaaka yo tejja kutaasa kubanga eyinza n'okumaliza ng'ekuleetedde buleetezi kikolimo kikole osinze Katonda ng'omusukkulumya ku biki ku birala ebiri mu maaso go Ibulayimu n'agamba vuuka abe mubeere wano n'endogoyi nange n'omulenzi tugende wali tusinze tunadda wulira abagambye n'okubagamba nti tukola ki tu akimanyi akavuuka kagenda nako agenda kakola ki
kukasadaka naye ayina enjogera gyayogeramu nti tunaakolaki tunadda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku n'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka, abanga ekiweebwayo bakitisse enku kitambule nazo, n'azitikka Isaaka omwana we n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze n'agamba bombi ne bagenda bombi. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti, kitange, n'ayogera nti nze nzuno mwana wange, n'ayogera nti laba omuliro n'enkubi bino, naye guluwa omwana gw'endiga gw'ekiweebwayo ekyokebwa. Wulira ekibuuzo manga, ekiweebwayo kibuuza agendo kiwaayo nti kiki kye tugenda okuwaayo. Aleluya, aleluya, aha. Ibulayimu n'ayogera nti Katonda aneefunira omwana gw'endiga. Okapa n'omusajja ono. Omusajja ono ayina engeri gy'alaga okitiibwa, ayina engeri gy'alaga entiisa, ayina engeri gy'alaga okwewaayo oba okukkiriza oba okugondera Katonda. Nti Katonda anaakola ki? Aneefunira ekiweebwayo ekyokera mwana wange. Kale ne bagenda kuba mwakafaananyi ng'amugambye mwana wange gwe kyokebwa. Olaba emisinde giri ku lusozi awo. Ibulayimu ayina 9 mujiijo, kana kavubuka ka myaka 12. Otegeera butegeeza ani asinga emisinde. Naye omusajja olw'okuba amanyi kyagenda okukola takyekolera, akikolera Katonda, teyeetaaga kwewozaako nnyo. Katonda anaakola ki? Aneefunira. Ne batuuka mu kifo we yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindikira enku, n'asiba Isaaka omwana we n'amugalamiza ku kyoto. Bamwakafaananyi oba kyekyali awo. Naye ketutegeera ke kano nti n'amukola ki? N'amusiba. Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'addira akambe okutta omwana we, ne malayika wa Mukama n'amukowoola ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu, n'ayogera nti nze nzuno, n'ayogera nti tossa mukono gwo ku mulenzi so tomukolako kikantu, kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda. Abange, kubirako Katonda mu ngalo, kubirako Ibulayimu mu ngalo. Tuli Uganda, tukubira Ibulayimu mu ngalo. Omusajja yamalirira n'akola atya? N'atandika okukola ekyo ekimugwanidde okukola Katonda nga bw'ayagala. W'oli wano ng'omanyi Katonda ky'ayagala okole, naye ogaanye okukikola. Olowooza ku kazini, n'olowooza ku gundi, n'olowooza ku gundi, kwegamba olinga ayagala okuyamba Katonda akweo saddaaka kabonero kabwetowaze kabugonvu mu maaso ga Katonda wo. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'atunula, laba ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agamba, n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu maaso mu kifo ky'omwana we. Ibulayimu n'atuuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Yakuwaire. Yayogera olusoga wano, abanga olusoga mwe luli mu Bayibuli. N'atuuma ekifo kyayo ki? Yakuwaire, nga bwe kyogerwa ne leero nti ku lusozi lwa Mukama kutumiddeko nga gwe kyokoledde Katonda, oyagala teekako linnya lyo. Aha. Nkutumiddeko nga kyoyagala okukolera Katonda, osaako manyago. Abasajja bano mu Bayibuli buli kye baawanga Katonda baakituumanga ekintu ekigulumiza Katonda. Simanya ki? Naye gwe kanisa yonna ejjudde entebe eno yakuweebwa gundi. Ebintu ebyo simanyi bw'ona binnyonnyola mu maaso ga Katonda. N'atuma ekifo ekyo nti ki? Yakuwaire, nga bwe kyogera ne leero nti ku lusozi luno Mukama, lwa Mukama kirirabwa. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogw'okubiri, n'ayima mu ggulu n'ayogera nti, neerayidde nzekka. Wulira Katonda byayogera ku musajja omugonvu nti, neerayidde ki? Neerayidde nzekka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo n'otonyima mwana wo, omwana w'omu okukuwa omukisa. Wulira gw'ayagala okukola saddaaka nga okolera Katonda, agambe nti nja kukuwa omukisa, n'akuwanga omukisa, n'akwongerangako ezzadde lyo n'emmunyeenye ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja, era ezzadde lyo balirya omulyango ogw'abalabe baabwe. Ekyo Katonda akikolera bonna bamwesize. Ekyo Katonda akikolera bonna abawaddeyo saddaaka. Ekyo Katonda akikolera bonna
abagondera ekigambo kye. Situkako ku bigere by'owooluganda. Situkako ku bigere by'owooluganda. Bw'obanga oli omu ku abo abadde bakola saddaaka nga za kyejo, olwaleero teeko ziteekako ekkomo. Bw'oba oli ku abo abadde bakola saddaaka nga za kweraga, olwaleero genda ziteekako ekkomo. Bw'oba obadde omu ku abo abakola saddaaka nga za malala, alo, ogenda ziteekako ekkomo. Ogondere Katonda wo ng'osinza, osinze ng'okikolera Katonda, ng'ogaba, ogabe ng'okikolera Katonda, ng'osiiba, osiibenga si bya malala. Wanika ku mikono gyo wesabire. Kumpi nawe, kumpi nawe yawe, wo wo wo, kumpi nawe. Olwalero nyambanze, kumpi nawe, nyambanze, kumpi nawe Yesu, onyambe, kumpi nawe. Golora munango, golore omukono gwo, onyambe, onsembeze, kumpi nawe. Golore Yesu, golore, golore omukono gwo, onsembeze. Kyemba mbasabira omukisa ogutalina buyinike. Katonda abayambe okola saddaaka nga mufaayo ku bazadde bammwe. Katonda abayambe okola saddaaka ezigulumiza ye nga muli mayumba gammwe, nga muli gye batabamanyi, muweeyo emibiri gyammwe okubeera saddaaka ennamu. Katonda akuyambe gwe ng'oli mu ofiisi yo n'obuyinza bwe yakuwa, oleme kukola saddaaka zigulumiza gwe, ogulumize Katonda wo. Katonda abayambe bammemba ba paramenti ebegwanga lino Uganda, mumukolere saddaaka ey'amazima nga bye muyisa musooka kutunuulira kyayagala. Katonda abayambe mwabali mu magye g'eggwanga lino, mwabali mu bifo eby'ebitiibwa, mukole saddaaka ezigulumiza Katonda. Katonda abayambe nga muwaayo emibiri gyammwe, nga musiiba, muleme kusiiba misana mulye nnyo ekiro, naye musiibe okusiiba okugulumiza Katonda. Saba emirembe gya Katonda ekikulumu okutegeera kw'abaana b'abantu, kikuume emitima gyammwe n'amagezi gammwe, mukwongere okumanya n'okwagala Katonda n'omwana we Yesu Kristo. Saba mukisa gwa Katonda Kitaffe ogutalina buyinike, n'omwana n'omwoyo omutukuvu gubeere ku bulamu bwammwe, mukisa ogwo guleme okubavaako. Emirembe n'emirembe. Amina. Kubirako mu ngalo banafa ba NTV, kubirako mu ngalo banafa ba aba Bethesda, kubirako mu ngalo mukadde wa Fesa abalabirizi. Aleluya. Kale tujja kuyimba oluyimba nga tetumaliriza. Katonda agulumizibwe. Yeah.